Oliotie yogwe atugoberera jebale kojo na jurusake ngalo kuruwa bizonto komedi ndi sabazonto obachidomole obasero anje Julius okubanga kutusako embozi ezaliza bulijo ezinyumya ezisesa ezewunyisa ezigiriza nebirale bifanagana ko bwebityo Nature's World echanja benjagala okutegeza ko bagama twena kafaka lunchi bobo ena chiyagala okutegeka kyonna mbaga kwanjula graduation birthday Penevena tuwalao, reception, jaji kolidao, White River of Lounge. Uwale lo tambude, tambude koko, natuja keno kuchitewe chabazo ganyi. ba legend, ba dinosaur, ba industry, mzei, okirizo kuita mzei. Oli mzei? Koko tanazara. Koko tanazara? Koko? Eh. Tanazara. Awubatu li mzei? Aha. Omuntu yana nata yana muzuku tawa mzei. Kasto jila wano tawa mzei kujango ino muzuku. Wagambi ya ntiwe jaja. Hey. Kana temo komedi. Hey. Mba jaja. Mu komedi inga industry. Hey. Mba jaja. Hey. Na ye mubulamu wa abulijo. Mzei nenjo gire chuka. Nentambu. Mzei huza kupanga. Mwini musha. Hey. Sina chusa tuning yewe chusa tuning yao chacho mchwache chacho mzee eh ochegede eh kana kantu deka kutadeka ku inako tima kabambulukse izo binani njogede tabiulide babiulide naye isati ye konkomoka ate sati like ya bay ya bay ne just wajitade we engoye zo zigula wa mote Sele bisinga batia kuzinsanza ngomuntu asadde kuchibega abeza zino ngomuita obeza wirubalo ah zawirubalo nedda zawirubalo sele bizwa style yem eh abambala abasuti eh osage zizwele kuhanga wali bichibenda ku wirubalo usozigendile deza eh bana bazikuba ku migongo obudanto obuyingire kibugo osagure nabo siwangu obimanyi eh wakubye oluyimba wakoze tune Olimbali tabata kabaka Sabasajja. Sabasajja. Olopachi. Olopachi. Sikwe. Si kulopa. Twa erogi marugamba twetonda. Anti okukuba kulopa. Omuganda aha. Fani yatuloga babongota. Message nini? Birimu nokubongota. Ee. Anti fe tumanyi. Ndulobo gende wa sawa sajja kwa sawa sajja kusinze. Obolopa. Era mtu wakangenda. Mu Luganda tu. Tuwa lopie waba ene. Okulopa. Okulopa kwa kuta kusinze. Bene kusinze. Tuwa kumye bubi. Olo msajja wa ya fude. Hati kila kiechu kwetu onda. Kwa kwetu onda. Kati mwetu ondirashi. Binji. Binji. Kupa wabe ili domu rade. Binji, ebikyankalanye abantu bibakoze binji. Abantu bagenda ne Namibia. Bagenda abantu abadde bekumanga, yambala n'akapiira. Bawulira nti ate bene mulwadde alwadde mu ngaggwanga alwoza. Kati bene abantu tumulabanga Katonda. Nakiwulira nti ati sambadde kapiira. Ne kati bene embeera gyali musinungi teyewulira bulungi. Nga kanemale kugogo wano. Kanemale kugogo nga tannaddangu. Binji. I was thinking. First nanya akola gundi nanya akola first collab ndibadde collab ya ba comedians boka usegede simu Uganda mokabula munsi yonna wale ulidoli imbanga ba comedian begase bakola chi bakola oluyimba munsi yonna tichibangawo kati nechi lalanga chenjagala mba comedians bano le kugamanti
okuloza nti comedy ina kubanga wakwogera bwogezi ne comedy asobola kubeera musical. In fact ekyo guwa kireeta natwaleko okulaba ku comedy naye gwenavu si mukyezo is a musical comedy music comedy ali musical era ola buli muntu line gyaleeta nyini era gyeyandiyogedde ngaali ku stage ngaali ku stage atekuliko bidongo naye nga okukututiisa love wali ekintu amaoti ekinyuma okusinga love love ya tabu nnyo nti si mukyezo love si mukyezo love si munino kubanga olaba buli muntu waba ali mu love ozimba osegedde olwo omuntu agamba kuba yaye bakyali baabagamba nti nze olaba kati nze siyalina mukwano okuva megalo yankyawa siyalina love naye ng'aba akola ki oba olimba eyo tayimu erina okutuuka waliwo abantu bangi betulaba nogana n'omuntu asobola okukakana n'abeera mu laavu okubya ddala waggulu nogana ne pulezidenti asobola ogamba n'abeerako negedi namugamba aga Ruhanga ninkunda muno nga bambi tebabiina obwo obudde tebuliiyo naawe bibaayo babikola laavu kigambe si mukyezo ndi pulezidenti afunayo akaddaka akalera ku maama waliwo jeno na lweiso nakuba kiisi buterevu enyini nolaba nga agonze ngaali bwati ngemundu azisadde eri emamba zonna ziri wali ziwandagadde nga lava emulebeza jenonalwaiso nolaba nga wabaina mwami wenaga kali yangu banange kali salimu salo oyo lavu nemukuba nokufukamira nafukamira oyo gwolaba jasi wakwa tufuna bufunyi mukisa kwogera naki namukyala we era agamba nti waliwo salimu sale lwafukamira ngate gakibatu ina mugamba mbwenu siwe kache ebareba ati sino manyisa kache aroma embere bweta bukobu kwata nako laba buli muntu nga buli muntu mu department ye nokaba nenono naye nkwano ola fefe nyi bagaba ino bizonto bisoba ku down chikwano omuntu nchimera omusaji ali sende ba koti ya maji guti omumanyi wafa love ne mukwa bora ba guti bwaje na agamba nti gwe na kona akayonda genda kalaba bakuba masasigo ero mara kona akayonda atu wabirawo mwala solo mukona kona muga guti na yika go solo mukona ko guti ya mara kona akayonda damu iranga chidi akaya kudamu nga chimna maji bizonto sema unasema kitu gani deni mugaga nosindika kola mugaga genda okone ku guti guti ekyo kyebantu teera mu laavu laavu si mukyezo kyobola kiteekana mu luswahili laavu si muniino abasirwe bazingiramu abagezi bazingiramu abagagge bazingiramu n'abaavu ebazingiramu abaavu balina we bagisindira ewaabwe nabeera awo nga ze akomyewo olunaku lugenze bubi naava mu kibuga olunaku lugenze bubi obunyanya bwabadde ayina kesinebusotasota obumu nebutwala kati naddayo ewaka nga munyiivu obwanda buli mukugira busambi akapiira kamukkayiyo ekikopo kyobuji kibadde bamuterekedde aba atandisa okugamba nti gwe nalumansi muyiyanda obuji abagenda okubuukira omwana mu bulago omukazi namukwata kaati nakunkumukana mugataata kaso tugende mukisenge nkunyonyole olwoolutekesa ti weti ku saati ngaatandika okuba ngaabyerabira alaba obugagalaba obuwumbi obuli awo kumpe neze enkyata zieyo maaso lwali owulira ngaavaamu eddoboozi eryendogoyi kati ataawe te ekyo ekintu wekimwambaye nga sebo oli mwavu eddoboozi ly'endogoyi werijjira essanyu werikoma werikoma ati ekyobwavu ekizimu ky'obwavu nekidda nkiga sebo tolinaamu ensonga tolina nenyumba gyolimu yabaana olubanga ayagala ogwa eddala omukazi n'akubakira ate sayidi zombi n'abakazi balina ebiba situesinga era bwebimu oba kyembala eno okubuuza nti laavu si mukyezo eri tekulirinnya naye akibishopu puroguramu agiraba gerakola mukwate nomukwate nakibishopu puroguramu yo nawe no yamaanyiesula ne bakadino nabeereyo kati bwaba akulaba lwaki akubira ngaate amanyi ali kumpewo
kimususeko. Eh. Twali tufwati singanya kwa ngogera bwe. Sanyu. Eh. Aga omwana watu. Achitegede. Love ekubaba chala. Ne kubana abasaji. Eh, ina abachana nabo. Nabo ba management ba challenging nga. Eri mu stressing nga ne baba ye pankatia. Ngabe kunyanyede kwa dego. Bachi kwa de gundia general na Luiso kubanga ya mu mayinja ya malayo. Ali ku level. Eh. Ni mama fi na yinyanya na ina wagondira. Mando anezidda wali. Ne bazi bakwezili. Amot. No muwe weta no bako mukwata pa pa. Eh mando zenyine zezogira fetugeze. Nezimu. Futugeze. Omuzukuru wa insonga jazima titiza. Omuzukuru yetai. Yetai. Yo kula mafinanga. Wale wakama mafinanga yu romantic. Ai kuto mfunanga. Ino mkwano yu gula. Watabu nyo. Mama fino yu gula. Chinyako. Narola. Chinyako yechichi. Gamu laba gamu tunutewe gati. Nezimu jona jimutunuli de. Ebitega bina bise mukije bise bibiga mukama wafe mukama wafe nayo byejagire yo bamulina bamulina love simukezo nabyo lumutanga nayo bigera libiye kole cyabyo bibifuna ngo yabonye byawe bisobora kugira kuri amarobozi nayo gariye yo nayo batabitabuse amahembe giye kola urufa teki kitega teki gwiri de jene ina chuze fojo genda kutitega kinacho ari bizara ki atewa Ishtega mkujeni, kwa wikena kuzala. Adi ya mfufu jola meja. Nikuwa na mbe mzimu jizite. Nenga, nisasake ya mkwano. Nisasake ya mkwano. Ejeni, yugwini de ishtega. Mwe kitambo chugwini, nola bange mfufu jola. Amkwano kunyo okolu. Aja. Eh, kati yao nzikiriza. Lavu simu simu chezo. Chechile chukua te mbuzi. Neta mulange sinisa manyo weti. Bas. Lavu. Chechisibe mbwa. Nezee siba mwezi. Nozi sunuli ya nebozi kuba. Te kunyega. Atebe mbwa singa tu halimbwa singa banangi. Singola bensasagi. Eyo kwesti bila. Eh, mtu ngoroki nze. Oroki nze ateta tao. Nanyini mkaza. Mkaza ya kulime. Simo fumbo. Eh. Muta andise mroki nze. Ate bawa akonkona. Ebya balutaza. Atine boda mjirinya mtia otunudeni ya atunudeni. Mjirinya mtia mpozi wabiba sakonga vikajo. Nero okoza mu. Hey. Olo uli. Yes. Chivula bantu wana jiru gogo. Kuma grounds. Kwa chemba lena kugamba. Ndi nyimbe zona. Kati ololaba guloga ya munu. Abantu wakola show, evisele visinga ato uziwe bakola. Bebaja batu wa music yona asemba yo. Batu wa ho content wa awe, ali recent. Kati olio mukadene, bamuleka. Bamuleka. Atenga ya alimuaka. Alimuaka. Kati umutasara kujaru gogo, wakumi nasa tu December. Nota mkubi ya love simu chezo, uliimba, oruga taba comedians. Yes. Abenja ulo. Atana lula bojagenda ku YouTube, bojagenda love simu chezo. Mulimu. Kapale akulaga nti asobola kuyimba era naye aleta layini ye ya comedy muki madata ntiko nantume wayi nantume kale ye ko yimusa kuba ye pro ye nantume kapale ya mini kapale nantume omulabide banga nantume omulabide banga ki eh nantume wadda eh nantume wadda nnyo tomalaga mepankira ko mu industry kubanga aweze myaka asatu aba mtu ali tuliye tuli mukusoma nantume aweze myaka asatu nantume atoba dane nsero Eh bibantu bebayimbazi ne nyimbe za gundi. Zaki. Mukya bange kwena ndi munyifu, bwete manera simenene to. Iwana aliye gogwe. Eh. So nyako fa kunchao cha ina kalimira ko. Yoyo nantu. Eh. Kati kutani ko kuloza. Ah baweza asatu. Aweza asatu. Atenga bagundi baba. Kenzo bagamba ndi basi bya asatu. Uya nantu me watabu. Abali watabu ana gamulimu six furaji laba bulungi nyaji omwaliro ko ayinako inako nebigo inako komwaliro ko mukaga gwagwa na dabu bulungi nyogu agugundideko chega ndi agundide ku mwaliro ko mukaga kati gwa mulabo munyoma oroza ndi wa second floor third floor nawe mbadde mubala Eh watabu nyula na nene gumbi yatika ko danezi DSTV simaidi kumwaliro kumukaga eh kwezi dizo nabikimu
namazi yagasika kwegali amasanyaze kwegali gaga babaland road okaya ne chimumpa amazi urungi nyo Yesu ani muyaye mukama oli muyaye eyo gospel eyo gospel jinakola oira gospel maker nyineye eyo mukama oli muyaye mukama oli muyaye muyaye enyo mukibugo kyonna okumanya Katonda oba mukayi mwana we mukama na yima mukama saimba ku Yesu mukama buli kimu yasinga mukama yaukanira wana le Yesu oli mwana we Yesu mwana wa mukama yego yareka na lugwamu je nini gojige nokuvuga ona nga yene dali eri akajadde umana nageza ko kudde na dukide no mbitoka zewe migo jivuga paka lwa mwanika ku salaba egwe kali cha jifura echo cha jifura mukama muyaye kabenga mandi mukama muyaye yobo ulizo luyimbo nyine songa zange ngagwe zinga mandi yobo nyina line ye gamanti wono Mwana teka umusajja kininga manti gundi yali ayagala nnyo kwekuuma. Era nga n'obupiira ayambala obu. Busatu. Naye wali omuntu ayambala opiira busatu. Kati era aba jawa yalooza nti atyaga kufa bulwadde. Boda gye yava. Nemusera. Nemuyola. Ntegedde kyega nti obugoba ne pulani zo. Mane Katonda alina ki? Pulani ze. Pulani ze. Kati awo kye kimufuula omuyaaye. Ntegedde yankubadde ekigambo ekyo abamutumaga kyo naye bw'oba okiyingidde deep oyongera kwongera kutenda kutanda musajja nti wa tabu simanyi bana musajja ba mukazi ne oyongera bw'oba olina amagezi otegeka nti wakabi era gye bali abantu abagamba nti ebyo ebiyaayi bijja ku stage nze binsanyusa ebizo nti walina kiri bekika ti abakutendereza butendereza batakusaako kintu kya muyaayo manya owedde batakusaako nti embwezo bwe zijja botabaako mbwa otabaako muyaayo manya nti oli bubi abakuyita amanya nti oyo Matias manyi bikibimayambala oba owedde kati osobola ogambwe omuyaayo Museveni oyo bangi abanne omuyaayo Museveni bannaawe tubadde ku kina ate kyannankani wekutoliyo gine embweyo neerete mwanyi Ntegedde. Naye kuba kusigala nga kutendereza ki? Muntu. Ojja kusooka opozingemu katono. Kati ku buyaaye bw'omukulu oyo oba mukazi oba musajja nga bwetugambye lujja kukya lumu ng'omwesimbye mu maaso. Era naye straight away ng'agamba nti amoti dewali ku mukono gwa ddiyo. Mubere ne Yesu munyumizaawo kibiki byosinzira ko kula batu laba tasubula kumuwa mayinja ge era bobulya wa jani ogwe bakuba kigere wanyo muliro ebisinzira bikwao wayo kwa simanya muliro gwa bagusoka ko kyawa kati basuka ko kya bibe bitundu bye kya mebe bitonda abantu bine byaffe ebikwazize bine bya balutaza eraga olwayinga kwefumula n'ajjazaalira eno natusu atiridi akunsako z'ensobi nyingi atajjazaalira eno muggulu so tosuubira mbeera yona ne kutwala ku mukono gutaliko gwa ddyo nawe waliwo ekintu kyolwo tolyayinjogera eriwega nti omuntu anaabeera ku mukono gwo gwa ddyo obwomulaba nawe nyo bw'okira nga okifiringa neera waliyo n'abantu kunsabagaba nti muli okugenda okwokyanze mukama Katonda naye nakulabyeko awantu ng'ogamba tosaba okusaba ng'oga togenda mu kyayi ninasaba nga bw'okiwula naye obaako wookoma nga tofunanga omuntu akusabiriza n'omwetamu kati kwefuula nnyo mulungi omu lwamu ne ku balala nawe bamuwe nabo bamusabyeko babakolere omusajja akusabye akuwadde obulamu akuwadde ekitone akuwadde efamiri nomwe wubako buli lunaku ate osigala watakutobadde ki kati nakuddayo ngaomwebazabwebaza mugamba mukama bambi okinkoledde tolwanawo okinkoledde nga tebanakujjamu kimu kya kumi okinkoledde ekyo era kikola buli ddi wonna kwabulwamu abaawo wagamba bulwamu abaawo na wano osobola wenyini abakuwulira nmugamba tomanyi kyonkoledde obudde ngamba abantu banajja erugogo mukama banajja ne banyumirwa sho obampadde amasanze ne katutakanya kati obaleese ate ne banyumirwa kagwe bucadda nobyayagwa ezige kuba omulaba ngaomudi nobonga nako mu bbanga nga kalieko omufiiringa muli
Ekigenda okumalako emirembe kutuukayo ng'omusajja amanyi lulimi Luisirayiri ng'Oluganda talumanyiimu yadde aka ng'amanyi Luisirayiri anti oli wa Isirayiri oli yakabijja yakabijja nga bw'olaba Museveni nti ye pulezidenti naye alina waakasibira wa ntebe aba tali ntebe yabeera wa nakasero oba lwakitula kati ne Katonda olulwabeera nti uneabuutikirawo Oluganda aluwulira Oluisirayiri aluwulira ate tugenda bizuulireyo muggulu nga abaisiri bamwesibako obwesibinga omusajja ali wano nansala gyasirikidde ofuna kyenjogerako ngawawano nga fetulooza yali Isirayiri nga wali awo ku masitowa oba ku Yesu amala olumanyi na linnya gye lyava nga lyawo ku Yesu mwamala weyetuulire ffe tumuyitako oba tugende ntuwuzima ngaerinnya kwe lyava wetuwuza tugenda simanya ate gisimanya ani tugenda ogundi kugira Bikira Maria we yajjira wagenda omulaba nabiwulabuulizi kale ge mazima nabiwulabuulizi kale kufuna gundi kufuna mu kisoogo kufuna mu kisoogo ebintu ebyewunyisa bidudde ebyava dda n'oyo omukazi yagabanga ettaka omujju ow'e Masaka yagaba ettaka nayo abantu ne bayipakira ettaka abamu ne bafuna ne constipation ettaka nelimukwata mu lubuto paka lwe yakutuka n'agweri nga yanonya ettaka okumuwonya ate nerimusi nategeera nti ettaka atalinyo linyindi bweyepakira overdose naye kati uno Bikira Maria ye akyaliyo ndowooza yamala n'addayo kuba ddirisa kwe yali baalino nawo poliisi yali wangulayo bwe yali wangulawo n'adda ku luggi bwe yadda ku luggi mukamooli ate nakoma agi ku luggi kati alabika ali mukamooli ate kamooli ali ajako ati yalina ebintu byayagala ndowooza Bikira Maria yayagala bintuntu byakugira kuzoganya kulingiza bwe bintu okugiwa walingiriza tudde ku shamoti katono naye sina ebbanga lyokoledde komedi in fact lisijaga makomedi ebbanga lyobadde mu art mbasi kusuubira kola rehearsals nga bw'ozikola kiki ekikuforcing okola rehearsals lwakuba nti sheno is a celebration an anniversary anniversary ya comedy kitegeeza nti kino nti kiri kwa moti yekka kirimu ne bacomedians bana abaliwo kati mukubeera nga bwe babwe bali beegaseemu nga bajja kubaamu mbadde sinakyogera naye nti buli omu agenda kujja mu nteeke yanjawulo si eri eya bulijjo ontegeera kati aba alina okulihaasingamu kati totufuukira kizibu okujja n'ekintu buli gwenda bayomba mbwe mpita gy'omuyitamu okujja ku lihaaso ayosezza omuga gundi bwe batoze ku lihaaso tojja kukola nange nkwetaaga mu lihaaso kuba tugenda kuswala abantu abo balabange bekusaga batandika mpola my money musajja emyaka egyo gyonnaomu yatumya munnekebere mumotoka ndebembooko yange ogireetwalakulumi ogumanye emigo giyinza okubeerawo nga bantu mbamazeemu magezi muzanya ebintu ebitabanyumira tokifunanga kekyo abantu bakuba olanga bibanga bimemu engeri ya VIP bakuba bajjamu emisipi olaba omuvubuka oli eyefula Paulo Kafeero tomujjukira omuenamuŋoona yayimba ennyimba za Paulo Kafeero abantu bali eyiwa waliwo n'omuti gw'omuyemba awo ayimba ennyimba abantu bewakana oye Kafeero siyeye Kafeero siyeye kati basindika munaabwe genda omufuuwe olabe olinga ajja aleeta ssente ng'amwetegereza genda omwetegereza bw'ati ng'ono mulala nga muyaye waawa wanamuŋoonamuyayi wa munnamuŋoona oli amawulire agazzayo amugamba nti bannaayi si kyekyo twabbiddwa dda musajja si yeye kati Kafeero omusajja taasigala ayimba tabitegedde agena okulaba bantu batandisa okuwagula amatabi alowooza bagera munyenyeza amatabi ngaaga Yesu nyaga okulaba ate ebikola babijjako okutandika okuyimba mu livansi kitalo nnyo kitalo yaiyaiwanoonya wayita ennaku erimu ndoogo yakola ekyakabi twabulayo amuntu atuisaamu ozayozamu mu ngeri ojja kulaba era nga wali era efudde bazonto neera bajja kuba babetegereza nga agendayo ebizonto babyeyo ebituufu waliwo duplicates nyingi kituufu ebbanga lyomaze mu art kizibu ki kyogamba nti nabonaabonako bweruti nze kankwe kyange nti nze nagerako ennakawukaawo enkuba n'etonnya
enkuba yatonya surely ya Christmas. Easter. Yali ya Easter. Njijukire ya. Kuba yatonya. Yatonya. Kuvira daya kumacha sawa mwenda. Aha. Ingira sawa bili. Zokumacha ni ingira satu. Ya tano. Mkaga, musambu, munana. Aha. Mwenda kumi. Netuvayo. Nga sina motoka. Nga tewali motoka evayo. Nga buli wa boda gofu na gasigenda. Netutambuze bigere nese wachiri angoyo. Okuvena kauka. Okuvena kauka paka na tete. Ala. Kuvena kauka. Twasimbula sawa bili. Zetu waka sisi zako ntechaba deyosho. Netusimbula ntuke na kauka kusawa mkaga. Nenga tuita mumazi ogalinya mubuoti. Noga ulira. Fawaluo miyae ya tupangi sedda. Hmm. Na tuwale jinje. Tuwakole na muholu ya somero. Jinja SS. Ya pipa, akatukajia, yafuna abantu. Lebi selebi, nali amarula, waliwe hili, atenga neli nyali, ya bugi ugi, nalionga bakamu. Ngalikola. Kati ya chasma, tumaloku mara akavuru kagwa. Katuwa hito tumanyibi, nabia gama muntu, gama abantu wesiga. Nontekidu, wesiga nyaba, abantu atenga nafi, tuli njita microphone hangri, nga tuwaka nyoko. Omuzindalo. Yao, tuadila mama gezi nti, omuntu aina kusoka kusaba deposit. So tukeno kumala akavulu, ngomuyaye wali. Tuli jinja. Tuwali takisa ina kutuwali ya buwelele. Paka ina sangu msajja, uyalia ino wana wabama anda. Mutuka ntumunye nyo wale, bichi. Nituwala mpechi mutuka jama. Bugi ugi. Waguru, ntumunye kumanda waguru. Katilanga botulabo roza wano basi. Nenga, okugena una kumanda, ngobusungu bunji, kwa promoter lea kuzechi. Akubi. Anzibi ya te, ngavela kazo. Bwayi seyo. So overi yo manyi ojamu sange. Ngobusungu mungu kufafagana na ye. Everybody, Mr. Jama na teka uroja, tutambula. Mr. Jama tunyo mulumba. Ogeno kutuka unge nyumba, yali haba demu. Ya sengu se. Mitu ya bitise na akira. Ya batikula rumu. Inezo sende wazifuna na agenda. Elinya lye njijukira sinza dira bila bamwita Kabazi. Toddanga mu kumulaba okuvulu. Kati Kabazi zo yadduka agende ebweru. Kucheyo. Kucheyo achikuba agenda okudda nga twakwata yodda tubatta bunyo. Nakoma omfu twaina yene sho awo kubati vali wali omuzanyo. Stegede. Wali omuzanyo. Walo ya. Onga guliko mwaimba artist abenja ulo babuyita mabinya kisajjukira linya. Sibi zeze, sibi nswaswa ngule, baguwa ino mso, enkandamu over something, wa enkandamu. Balu nyuanga ya ategese. Katika kula msa joyo, aze, ya hita na baka stage nga ya gala tiketi. Kusaba tiketi ya wele. Ya gende vula ya katika akumi yeo. Ngecheo chisa aze. Kigame banga ya mara geno kudangira, alinganga ya bade mu Uganda. Mwantike wala jeo kuminanga ba mutabu debaka mutabu. Ningamba, kintu kino bannango, omuntu nga tolina mazima. Amato ya naye subye ligende ebweru. Ate gende ebweru nagenda dda. Ngamba ku kyeyo. Ekyeyo nedda. Ekyeyo si kisobola. Kiki? Oli munafu? Si munafu n'okunywa, of course, ne ku myaka gye nina. N'abazungu tebayinza kuba bo bennyini bo balimba, balina akuma ke bakugisaako. Wali akuma ke bayinza kumundeka gere myaka. Ku lunaki bannayuganda, Uganda Cranes bali betaddemu under 16. Okay, no buy saka kuma. Kaina jika kuna kala garedi. Kuliko nobufana, yobula kwa mungu wanyo kota kota. Hey, Uganda Cranes, waji kwa raka gudeli. Maga nedda nedda. Mujama sadja wakulu mchi intu chino. Kati, nebulaya. Wabila wei miaka, jyo solo kubango solo. Kubabu wakolela sawa. Sibia wana Uganda tibia mwezi, sawa. Sekeza, inaka miloke. Ulokulaka senti. Niyo, nebanja bano gokela kumilimu. Obitegeere ino kole sawa 10 wano noka ina muri mamulala ate koza moto kanogende nokolele sawa 2 mu ka unakuwa sawa 2 mu nya gwinokolele 2 mu 2 nayo bakemo ino yagala omwezi mulambo okolele sawa 2 mu 2 byebyola omuntu yatudde mu katebe na askam wasoka dogende bweru ya waya was 2003 nogenda wa London e London twakola nyenye sengo. Sengo promotions of hey. Hey. Sora mtamwogera ko soko nyumize ku mulundi gwo gusoka okulinye nnyo manyi ngabo nobera oliba de ko mchano bagawo genda Kampala rosuate we base you can't sleep kubanga banga we bakoto tukwa chindi chigamba uli musiru bajja kuleka base yinzo kuyita o katinafe bichabiranga
singa yatugamba ngina batwali landa ninga tetukikiriza tuba tuli awo kati natukolera passport tyo tuba tuli awo visa zirumye tuba tuli awo ntinja mugenda eh to sabala kwebaka manga ajira tuno uyanga kati ngenyinyo ketokondozo bongo bwakubaine kibo kibera muntu obongo buno buberanga choroza nabo bo chikuretin yola bange nyonye kuduka kwe gendo no jigobe misinde kali mukubanga jigobe yagala juwa lampa tudengulu noka bade bade bande si osulo yambadde noka chakala za mukama agama towe bakenyonye genda kola ki koleka ero osulo yambadde otuka kusaba bagala mbereho kusaba bidi nyonye genda kusula kusaba 3 fisengu twamugamba zaziwera saa 9 ntuga 9 tuna kubanga tuli wali Uchigira nga tunga tetunga nga tuma nyivu na nnyo. Nga tansolo kole nteka teke zichankala nye. Olugendo. Nga sengu mwenda. Watuli wali. Watuli mataka. Mwenda. Fetu tufako fe mwenda. Nga na Uganda basanyi funyoko ya potea batulaba. Posi tuwali feka sengu ya sula nga chisaganda chava artist. Mwali nga baba bandi yavo. Enyonyo jitulamu ogusoka. Enyonyo jitulamu boto kujitulamu nosoka nogamba ne kati cheki nyinsi zenyonyi comedy ya nyinsi zenyonyi bino bituzanya wali abantu abasomi abalina masters abalina chita itaina na subi ya na yenza jono okogere bichi siru siru abantu baseka kati awo nonya ne kintu kyenzo kola oba nogamba nogamba kama webali abalala no bakubobone nogamba kama kino kintu siza kati no linda Omusipi obogulaba ni ate omusipi gwenyonyi sigwe gwati sigwe gwemoto ka moto ka gufu butukene ati gwenyonyi gibera giti gukika bushisi nene ngiri jo gu fixinga mnaje bili yao byanja urusibi byo ati ngo ina kulinda labe neiba byachi yayi neiba wo chakola amagezi ga kubaliza ku neiba neiba chakola bwanola nga sigasse ati atolusa sigatolusa totegedde gero kulanga already asibiedde kati no wanga kuna kulaba ngo bigita nataba kumanya naga yamoti Webseries ya moti bali jenga bugi ikatugire nakagatta nakayingiza nga mtu bagwa gugama obirawo ebintu ebije ebistani stani ebigwa kugira muno makutu olimba enyonyogenda jivamu ogenda kusokola iki kyamani tonatuka tenasituka otali kokoyogeza weka musaga ngenda sina jendaga nteko gena bebe oluzungu bo luhulya kubanga bela mu abantu kati olusa ebiseere byo bombadi atezaaliwo twali nyanga Ethiopian British Airways Kenya Kenya ways nendala ya Belgium Brussels SN Brussels so abantu abali mu ngasiba na Uganda kati awo naona Uganda oluzungu bo luhulya na Uganda wano bakubuza how are you so mainga you are going if you are tugenda so kabene tubagala kati wali munyonyo filimu yetandikira kati munyo bodo otani ko kuba kulinga buli omai nemberazo otani ko kuisa amaso labo ebintu bino gota bitegera wetu ogino kulaba ngale mayinja ba message bonne nsingo bazikanga bazabukanga bazati wali kwali amanchigenda maso ne bigambo bukazo bo bivogera wali wabihulira paka kurutaya ngulaba ngo ngabona ona uyo makanga barabukanga bazati kati nogumira kwana nogamba ntija abatategera kigenda maso tuli bahe tuwera it's very my serious it's very interesting olusi bateka uno mchara awo ngakosa obonero obonero yamba bano abatakola ki abatabulira singo bogize ekyo lwaddembo okugira inyonyi nyigakano bintu bingi sign zo kugira nti bwo mumizo olumuto lukuluma na mutoi na sisi ufise sign ya toilet olumuto lukwe wanise ndiji ajira sisi ufise sekondo bwo za kufunisa olumuto za kufunisa na olumuto okufunisa na olumuto cha bwerere gumbe ndage za olumuto lukwe wanise olumuto lukwe wanika na mutoi ochege maine na chikola mu sisi Dego bora bagaga iti wano olwa demo kufunisiza olubuto. Sigide paka loka kana nyonyi ne ibuka olengira obudongira ola binyege ne yambuka obuddo budduka emisinda ona paka lega ne stuka ne bange yambuka te mange
igira mukuti bange stemenga akantu akuno bange ndeko mchesu ebange yingiza giye ndala akameme no bange manga kwa sudem bali sem bango nuga tujja genda story mpamvu story mpamvu yebulaya mpamvu nyonyonyo tosa jimalayo no tuuka ila ni mutuuka wasengu watabu nyo no dango sima yoba wanabereyo na Uganda bonabona bakola batekika shows mu London babuchi twandi bade omuntu akole ekintu sengo kyakolanga sengo wa artist nengo baba basasudde sengo obakutwala ko butwazi bwe kati wawo tutwalinga mutosa mtu akugamye mbatwala bwe kati mulyo tano muga manti akati sente nekazo tesetese otala kati bileke osegedde twabinyega nako nemukola nokola oteli atemuli basanye filiaga manti mwe ugono kulaba nga kulite descent noga bikira mali omusajja mpa descent kobi kobi nabi ankoledde ateze tabu otuka wali se omusajja oli emoto kazino zilimo zine mpya ford mpya ziliko munda mulimo chipaza wine nene uchimu utarabudi buchiwa akabuchibya ombali kweguli omuzungu yabavuga muniko bibounce bina bina bizungu kati mugeno tuke eri wali wa Uganda bagendida baba sokayo agenda kujja banagala bana abajja ekizungu kiza kizina eh mama very serious kamera muntu waluzu kati tetachi manyi to petu tibaganda bamwetanya nsinsinsin kibiki bomanye bulaya ati boleka nenyo yeso muzungu kujja bizira for me very serious so that's Chris Marcus thank you. Sigizaji. Ah, I just limit the nagamba, you keep quiet. Don't make noise. Ne just I need just later. So right here for spring right here recipe. No, no kwa samenyo. Omo no gusala weka. No gusala ngolo kranga byo mukoza. Kwani singo ngagamba baba baagala nyiru akiti baba leta. Mistake. Nanga atete mina kwa iwa nyumba antu mugire chikwa sawa eri. Bebaino kujja. Kwa bantu asolo gamba bane. Nzake mwana bekwe hapo tibanina sikaze kwa madenya akola ku face so it is no abidi bitu refresh rain is far it is take space from right please come tambu la mwa walu oba no oba we bimuli eh no jeno no ka packing ako eh no tambu la mwa mwa mpenda pena mbitiwa ni mtu ka yaina hotel ni mtu ka wali ku hotel ni mtu ula na soka wawe mire nganda mire nganda okujifuna obulaya no le juni eh etoke dimu amatoka abiri one Uganda game twale ebiri amatoka abiri kusente ziba kusaba ne kuno mtu anga afumba amatoke nayo sanga one nyama bichi byonna hoteli esengwe ruwa tabu nyonga inawo bwalawo obubagira obabesa besa obamala mu buko uko nikakwata kwata muno bwoje mmere bwoje nga kakumalira mudala paka ngo uko kauma paka kugira bigize ate katate ye mpewo ye ya tabu wali otuka mbo mfundia we jacket kweli mpeo siye ni mpeo ya wanu. Eri ente, wayo kutakwa mfiriji ma mfiriza. Gani na muna kakafuwa kafu. Ojitege de. Eyo, watia utaniko kutege ente mpeo ya tabu. Nye mpeo ya mtawana nyo. Eri ya tabu, nguli ya mwajia nsokukala. Enyo ni wajiri nye, uli msajja ajudari afrikani. Enyo ni wajiri nye kuve Uganda, nguli afrikani, awe demirimu. Transformer na inverter na mandaga ako ebintu byonga binabi. Muliro gujude. Okutuka walingo obuntu kwa. Ne butya no nango sikaza pera, noga mba kama katonda. Noka no nyaga te muli. Noga mba ye kati ndi landa ni banangi. Aye ne bagamba kati atemu no budde bamujide mbo mbo. Burungi. Musanze katuli mu spring, simanyi spring. Wano warungi nyo. Mba kugira mu winter. That's why into solo kubere bulaya nokwato omwezi ngati wegorodde ko bwoti kugamba ngati wegorodde ko bwoti noga kati kan kube saluti eyaddala yomuntu abadde eya moti yomuntu abadde bombo nga sibe sibe ne bitundu byo binyine bikola ku saluti nga byati adda da byanyuka Lokakana, imunda room ziba mu gas. Kati odi ni baye kwatu limba. Obuyita mu gas. Kwafe batu gandi bwe mwagendanga. Nga musanga eri ababetegeke dobba kola ke mikolo. Nga babera enyota yabalu malu badda. Era byagwanga nabo bali disappointed baga kali ono tuzize kati. Ndase ntobosiga za mu tusanyalaze tuno tu Africa. Nina ku bili satu eziddako.
ngana ro tugenda eh era badaine pera ngira tobira bangura bogenda osikaje ngira bani chichi ngura oyina katunku mano ngaba ni neda tikisoboka hadi sanse gade kupera eje mpewo ouli enjala zagala kobukayo emwaji kwatika mpewo ari abaga amudze mu spring tuina yone summer tukane summer na yenyewe watu watu zigenze mu nayo nayo biye kugambisa ndi gwa kuba wan Kati ngolo akubera ino kwa lati se kino nenye miaka 2 ngembere ene terera di obokoma wa neterera ngo wakalandi ngentebe obachi kutwa ya bank anti kateri nc yabweyo osola no kumale nnaku matona abye toyozeza ali no belango otukula nnye getabwe byensuso ngatounya ngatounyiza kunaka kicho bla abantu abazungu mutwaga abantu abazungu tebana bibi olugoye ruo kwa na nyengo zinayambala zinagendera nemmala wiki namba ngazoli ngazi ndi mungu siga siri aunti binya budo no buchusa ate zina chezi chuseko kati weather nyini ngere muka blue ka blue kali kama banje ba ina ocean kwa ocean yeye ye display nga kibera kuki ko gwa mu bank mu banga kati yeye banga lyo malayo wiki sibili zetu amalayo kati ogenda okudda wano jiki atefe tulina lake na akasana kano kaje olabanga abantu bachafu buli mtu olabanga dugala Enyonyinyo ngaba kati bibyo uli ngolunga tu okana mtu ofuna mu lugezigezi nenga jaso bongo bali buina chiri te ugwira bakina ati kina bantu bachafu paka lwa imala okita wenda ku ngasa tu noda mugundi ye ntufu no lokotegera nti abantu bayonjo naye naye mbera mbera of course kati tuna akasana mbera kimu kyanja uloka weather keko enkwa we reporting amangu yokuja ku duty okulekana iyo straight out eliwa we Uganda manya kati ndi waka kanukenda nso funa kana kawo asi asi ngo itandiko kuogera ngoma ndi kubuta kaka nepanga iyo bomaze yongo uliya bidye bimere byabwe mere iyo abane ahayogera ku mere ojo ufunye tama nira mu wiki emwe gendo kuita mu ngoranzo kuliya kamere ka wano ngotanso okudayo kategeze mere yabwe nungi kuyafe yabwe eh ari katenda ni okuzimbuluka gwe bulwadde atigobolo zanti bwe bulamu ha okuzimbuluka goloza gwe bulamu kumbe nala kunyama etaide ogira bawo eyo mbazungu ngeto nyo musayi wete ngira ba Ethiopia nolia ni nanasi zabwe ebintu byabenga tibiwoma oyo nanasi nga nanasi zabwe nanasi obutoko nyinyi nyinyi bacho obabwe balaba mwechama Obezi zabwe nti ziba zikuze bwezi tebezibeera. Wale bintu bye tuyina muno waffe. Nga byo byaffe. Ala, ennanasi ya Uganda bw'ogiri ako. N'olya ne ku yensi endala. Ensi eringa etwefaananyiza mu nga ngeyina mu kintu ekiwooma ng'ekya Uganda. Jamaica. Yani bw'ogenda mu katale bagamba olaba muwogo waba Jamaica yennyini engo waffe. Ate ne n'abantu ebiwala byabwe biringa ebyaffe abavubuka baabwe era bo balaba be baffe wa jase njawuleberamu nti bikaza ebijya Mike era nakyo kiraba nti biri arogante mu ana pana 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 fidel you don't know if you have to see all right if you don't tell him you seen awanyumya awanyumya naba jama naba ba Nigeria aba mu church ba Nigeria tusobola tusana mukwana yene ba Nigeria bakukirizayo mukwana eh Allah biri arogante ebyo bi Nigeria bi chikuba yeye njogera yawe hey what are you talking about look at him oh even the igwe chinege you don't love him oh don't take it so awa gwamba de so wale wafugu muntu amanyira kasule je bale ni wana go bulonka kasonjagala niko tu bwangu muntu okakasonjagala hey what are you yawe jaga sikuwa mutima kwangu eh kati gwe kanyini aidha nawo nyine utandikide mu rurimi noyogira uruganda nti pressure yo neka ngo nsigala kubera ati banange story mpavu na kunyimiza ibintu bya bulaya buli kintu abazungu bakijja mu sente buli kintu bakijja mu bakifuna mu sente bakijja mu sente twali kyabwerere era okusanga mu na Uganda na kusanga na gamba nkuguliddeyo pizza ababaga abakuwadde nnyo kubanga ebaga jakuwadde ajikoledde sawa namba nga anoonya sente omanyi okola sawa namba ogiye sente za baga owe muganda ne kasoda munywereku kasoda then n'otufuta twanoogula mugundi nakwate sawa kati omuntu obola nti ebyo byokulebeeta tebiriiyo ennyo eri
biri wano wano mbera ya fitukolera miezi ebyo kusima oluseke omuntu asana okubira ko mwezi mulama na kwatogo okubira gwo mubezaawo baba sinamu sinamu wano nene bitandika wano ngatukolera sawa ha omuntu okugulira Rolex lwa lutalo lwa lutalo adi so chichoka ibe kabena omuntu abantu boboli eyo no lya ka center ka munonga ali bulaya sele bisinga ndo wene alwe bikoli mu byofuna aiva match go solo kwe kangabiza ndo lwa kabina ye wale bikoli mu byofuna kulya center yo muntu oyo nota mukolira chatu kito teke dokola amoti abantu bakuwagide myaka 2 mu 5 eranka ka santi okiriza ndi bakuwagide ninyo bakuwagade ne bateka muno no kugira no balabange webwe ibintu ebiri ebibogamide ne bagani katugenda kwagaza elampaka walo binoganti owai mantefe katugenda kubidala ni bagani gadde golinga ngale ngale kunafuwao petugenda kwagaza mpaka era tugenda kubanga go waffe kati abantu olumu baba kukanga kanga noganti bana isengate mujja nze ngenda kutwa kubakola kwekola kino oyina kyo kanga nacho nsingate bajja era okuzo loku wana uno okulaga okunywa ndi wabate bazze ali sokenda wali ku state square obe obe chibuye no kolaji no imeye okumalisa abili ngoli bwerere ngabu wazali bo noma no bawongole se wo muwumbo okulaga obutali bumativu sigede nikutinyi naga abambi dako tugendo lawo mtaja apambi mu round abawo Alfusa wali awamere bijanjalo wabachi nti we wa moti we agira abantu bero batajja we we yateka wali chinamba ali wali masafu bijanjalo wabe bijanjalo basafu so maybe na ato kuli kwichecho abantu nyikira checho tuli lugogo lugogo 13 13th December Wamaze dofuna omugemi wenkuba obankufunira eki omugemi wenkuba baba sajja bade bagize abakola ebyennaka ne baba weather focus wateke naba weather focus bade banzo kola the weather ija kuba nungi ate kintu kya abantu nga bagala omuntu ne munkuba bajja acho acho tabajja na ambulera kwa kintu kintu kya byafayo ye celebration ye sose iyo muntu wa munsi yonna Uganda ya comedy it is a celebration of comedy in Uganda kuba petwa akitandika ninga ali mu kika kirala nnyo mu drama bakatolu bwa mabe bakolanga bali bazanya comedy bazinga yugira ibigambo ninga ino mulama gwa muzanyo na sesa abantu nga lugero lwa sawa 3 but this ani mubiru this ani mubiru yazanyanga nensolo abu nanga comedy mwerere nehenga kine ekika kine kitukole saza nchola bawe sawa zino nchola ba up to ku TikTok tichali wo amount yongoweze miaka 2 mweta talent eriwo lero yenkana nkana ne talent yaliwe miaka 2 mweta ne mabega nsibisobola ko yenkana chiruwe chisinga eri esoka esoka esinga kubanga erimu emipambano omuntu kakyenjogera ku kinga omuntu agamba omuntu atandisa okusaawa awantu awali ensiko ontegedde amaanyi gaakozesa tegasobola kubanga geegamu n'omuntu ajja ne kamashini ajja okukabala okukabala ensiko ng'evuddewo omuntu kakyenjogerako nti amooti yafuuka amooti nga tewali TikTok Amoti nafuka amoti nga talina YouTube. Ngane TV eri mtu wali YouTube tuwali kiri wali ki naye na abira WhatsApp. Na manyika. Kati watugo ogenda okujjo sanga uli kawewevu just kuisambu isa kinyenga nayo cheche kisera tweta ka kutukolimira. Tokolima ndi mwera mwe mo. Ebya bazadde bawo zanga nti imagine namwe mino kutambuza ebigere fitwa tambuza ebigere ate mro kazize. Huba zize ategedde nti kino chechiriwo. Amo dije chituganya funa mu art. Ekituganya funa mu art kiri nti government ekyali ne doku salawo. Okusalawo ne ganti kakati copyright law tujitadde weberewo mulo teri ga teri kiti kona kutesa ako. Ne sokese baya abantu nga nkaga. Ne sibaya abantu nga nkaga ne tayaba langa 15 mtu namanyaga okutwala ekintu kyo muntu. Ne tayo.
Uta chine na moti. Chine ni? Nyinga chichino kukulete chindu. Wana gamba antesi. Ne Bible ya gamba totanga. Hey. Hmm? Bible ya gamba. Hmm. Niyo mwana wakatunda vamuta. Shigidi. Shigidi. Atenga gamba muta wali mbaibu. Ya gamba ya fai ya gamba antesi. Ya fili ya bibi ya fili. Kwa kusika langa tu ina ina. Oli ya tufili ya. So, kutuwa wala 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 Kuruwa kurungi wachino. Kuruwa kurungi wachino. Chintu chinabilao na wajanaba na nabazukuruwa wajabanafu na mchintu echo. Tachirimu ya dohwebu za abuzakuta. Atemu denu, atemu minister of gundi, atemu tesechino, atemu sibiki, uweza vizise, atemu ogerechi, atemu planningi, atemu ogere woyi, uwa finansi, atemu veyo, ogere ministerweti. Sisi ubi ganti abantu wa singa wafuna mbintu, wafuna department zawe, waitamu yo process. Just inti. Umulimu okutya omutubuzeyi jasiye obaye naye nali ku ali mukufuga aye nali kumene mbozi jetunyumye akubera opaka iyi nali mukufuga akirize atisikala atemu katono atamye myolanye atamye atemu katono abantu afune kusende copyright do bweje tugagawaza ala ekitabunyo de kyera likiriza nabafuga Obanti bakola mti bayimba bulungi bayimba bulungi bazanya bulungi basiga bulungi babumba bulungi biki na yaka sente mwe baleje ba artists abamu bakola elinya nala banga bigande danala banga okubera kuno ku Uganda atugumenye kisegezo kubanga oli celeb olobesadde no sala busazi no switching no ingire nyanya abantu bagabana nange stesha enyanya za mekao Pati Pati Kasoke ngendeke bweru nkoleki ngatte naruke bweru neti bagenze bweru nti balunde balasi zo muwala engamia zo muwala ndaswe kyasinzo kusindika abantu bweru ya entertainment kuba atugese anokiriza nti enseno kati endabanga feria aha kwa boberoba abantu bero bo balabanga bakugeya eh yose mudramudula keka kamotoka yebye yokaja tundo bomaso Niyo utwabe bulungi bambi obutwabe tubukola ki? Buzito. Ni utwaba mugura butirawo atisobolinga bali lipazo bulwalwao. Eh. Ngabajjanga mu kivulo kulaba kati be bakugulako obutwabe mmese. Olo waliwo omwana omupya lesa akayimba. Yaliko. Yaliko. Ngalayagira kuvako mu wiki 2. Yaba tachimanyi yalo za mwema siru mwema tumwa planninga bulungi. Kati naye amala kujjaga nokulaba ngalaya. Banga lise wanako kai tuli kuchi wale okaka video ke mbwa waye walwa kasola akali kagoba emba atomanyi walwa emba tene yoku maze soka ne ebila bwe ne mane futu kila mwe ne nya ngabo tunula bwojiro to omaga bakarola ba omubali kubanga ba kafero babasi babasudde sebatte babali baloza ndi bano bamasagazi tebali serious Aline mama sagazi bali baloza bali abachala bayimba wambuza bali kwagala olupapula Dinabote bali serious. Bali serious. Kali baseba tata. Kamilio ni baba bombali. Baloza baseba tata bali ki. Bali serious. Bamala bila ba. Bebe kulubaga yeye. Ngati walika sindi. Kati bano bakenzi baloza ne kamilio ni bali muzaji. Bagaz bagayavu. Eh kana bagenda okujja ne bane babafana bakinani yao. Nga bya kupamba. Ngati bali kogali yeye. Aba ikigiriko kati bali mudu baloza anti bano bakenzo bali muzanyo nabo bagenda okujja baga tufude bakapa kati mukama kato kiki kiri mu bali ajja yavako kati bali bano bano babacha waba kati baloza anti bakapa kati bali muzanyo kube nabo kibagenda nabo ngabo tuno nyabata tata bafu okugula eri antonde
tiyalaba nga najja nanku oh sifula oh zambe ozambe ne nyinyi agama bano bali muzanyo bano bamudura nzize kanziye kole bijao paka razina nga tu food kiche kiri mu industry nakaroga notani ko respecting ono go sanzeo icho chogedde kwewolereza ne mekugama nti mwe ba legend lwachite mu pushinga copyright lo atenga bali Bolu papula silo pila ya balema. Katate gwegono ujigwani. Baka fero baki nani ba kwa itudemu. Katigwani. Kalimutu sindisemu liye kwaso. Jinagambe chiri. Ntituwali uoche. Kwa pila ito tajiku ya dokutesa. Kuta yiku just. Kufuna funye mkule mbezi ni yesula maa kalogojo. Wakitana kalogojo. Luna kurungu. Ngea wala wa msepe ni kwa gama. Sidamu kula wa mungu atambula. Okumali na kukuminezi. Ile sine chivule sine silika. Nawe pika pika. Hei na gama sidemo kula wa mtu wajira watu mbali kufune sente buli mtu wajira watu njina. Hila kopla ito njitade uvu ni mtu wajira. Wanajira katia uwa mela mwabe mputu na gami wabayola. Paka kulola chinyigiri zenyo. Mewa muta. Haba teka wali kusite square wabu kini waba kubama sasa. Hawa kuwa mikubi migo. Waba artist wabu ita buli wangaya ulima artist ajamu kubi migo bitano. Mwaya jima. Bagi ndo kugwa hila artist wabu. Olu waba imbi inga wakubi. Ujasi mboko sasatu nga. Kali wa imbi biomu bitano bitano. Ngoba afudeda. Eh jitumfu. E, kati gwali eno no mu kwaga uteka sente mu business agamba eh kati now I can see my business is protected I can put money in this person no, so mu teka mu sente zange. Wezidira ndaba wakati. Kachitegeza uta na copyright law. Akasente ke tuli naonga ke tulia. Keko amoti omwagizi okajja na kuletere rugogo. Aha. Atina ko kaduko kamera. Kusinza ku mbere eriwo. Na yenga, we wali wakao kekuo. Kwa bantu baba deba gumia, kumale miaka ankaga. Nga baga ambaba bantu wa inasendi. Kwa baka tonda ya vawa na gamba akamba labise. Fenana atulabisa ni mzei na gami, miaka eji. Watu wali kuchapa. Yes, mwiki ya munga tutansi. Yae wowe tata. Amajika akamunga tukajewa. Yae mama, nga utuwaka yee. Ababa daba akabi. Hii, ngule wa bebe kuwa mabuga sigaza mautututa na tukive na afuge moto. Kana achala wa ntunale mela upaka lebajula. Nga mujure mujure bebali mujure kamili aliye mmere covid ya sadja cooperate road bade mtu ya kutokola chi government nirange nokulangira ne gamba tugenda kwa bavulonali babali mbikomera yo covid ya amina batali mbikomera bewagenda kuwaka unga kwanza na ina kakomera kanga hii ila nina chuli ya ninkole nteka tekezi kamenya covid ya tukunamya eh abana lebagenda ngaba kamenya mpola mpola bagenda kamala yo ninde government ngabira akawunga ngabalangira eh kugaba akawunga kuwedi atenge chikomero chii kati nabantu beunya nnyo baba buli muntu artist akaunga akalwanya akakubira ke ngumi kwane ne gundi ali akagira wa mbali gwagu kubyao ani palaso eh mbali gwagu kubyao ne muziki gwali munji nyawo ne nga ino kusumulira to mukono bali za matoke wa message yao atwali nkota ngoi atibisha ali mukujira ndiye tafayo Teri ikomva na hiyo ngota kanjifune. Kati abantu bakitegale bagamba mbaba. Buliyeki yababwerere. Kinene. Womukatali ofuna mu wachi buli muntu department yo paka bali mu lufula abakwache babaudu omusubuzi copyright newe kuyambira ni one another. Bakitegede. Just twagala just muze yakirize. Ye ya loading e mundu ze kwatuleta emisoro. Watu gena muwe emisoro jiba mingi. Walio kwesa nga msebe na ine mamba mukaga oba 12. Bazivo. Yo msolo bwugujja bwoyongerako na iwe mambe ndalabiyebi. Kongera ku message chito utakweta ji. Utaleta uzivu. Ninga abantu baina mukasente ne abantu. Walo abantu abelalikiride. Ngabagamba amoti kata nsokola ezo show. Ayenze okuba yakala kulitalinga. Kwanika mujozi gwa kome. Byabyogera da. Mtu wakata nika kabadiko umuaka. Aka wata nisa kabadiko umuaka. Basi hula. Bakala kumula. Kumbe kwa tuta nisa kora nteka teka zaati. Za maso. Osamu gia andala. Eee. Okona shoku wa kongeza mungira mungira. Kwa mungira mungira mateka tibirungo vila labana. Kibana ajira kutuna atambu li labala la. Tukenti wadu echi na muta tichi na chari sichi na chatabu. Tusimbule mbala sutambu li lao. Ata toka tibirungo. Kati inda sueno. Mugula acha kumumbali mugula dani ne munne oli na
Omakati banteka yo. Nyimba walinga zita. Kwa malaika mkenza kenza kuda tira tipete. TV ya nana jitwala. Kwa mbele mwewe. Mwa baka baba. Utume nye nkaba uwa wantua izo mzogo kaba. Akaba ya kala kubba bintu vya ba mwrekwa. Mzani munangi. Wagamba TV. Nga TV winaba na lajitoji balikina. Nero gamne mjisika zebana bajajono na mamu. Paka abana bakwekaliza lwaga senga gende bibikabi nawe gizo jikwate ko tujje tukube mpi aba anga retirement esoboka singa roko pride lobo solo kumula ngamani ngena kulya kuwaka wange wasoma kubanga mukoze jali neka twano wetuli bora koze kapya to inacha kulya aha aidha ngo chivira muddala ba hope mukasa I hope mukasa bayimba Goli kubana ba B2C simanyi ba kinene they are handsome boys ni aba hope mukasa ba kuba bali baba mukubera handsome ngabe they are beautiful guys ila paka yajira ngagala mbali na laba copyright lo bagenda kuveje Sweden ne bafile bongo le retire ngabalo ze chiri eno chika ngabalo za copyright lo ngabe bibile ya kwata kwata da agenda kulanga tebijja naga kante kwa kabara ka Sabrina paka mbali yagubira ko dananga kansigalinga mpereza bene Nisiga manti baiti bagala na singa kati ngabagamba the dance ne 40-50 years of hope mukasa selina ne jula ne demati mbasabaga mbali agenda gabiri misana ne kiro ne kata kisoboka kubanga mbali ya kanfuneko kwenye kanfuneko kwenye experience singa nkuta amatu waliyo kenze ko kumusawo muganda ne nyuna amanyi ngogenze college Biali bia simu ngero manye simu kwa kazifuna. Simu simu. Simu. Smartphone. Oba ine simu. Oba mobile phone. Hey, simu. Ngomanya bakazi bakwanya ku remote control. Nga chi remote. Eno remote yenu. Eno kuba ku gomta jiteka no bwati. Obo kamera simanyo ndabo ja ku deus nike ebinyu bilango sike ebintu bino bilabi. Obo kiraba bulungi. Boat. Kati omuntu abala banga simu. Eringiza. Era no nyimiro yimiro okoloti. Otegayo. Abogala ne bayiko buliika. Bategeere agendo kitega anti remote ko muliride. Ngawedde. Kati esimu eyaddala. Na ino okologe simu baji ba. Nensansa bagawo ku divet ne no nyesimu ne bula mangamba. Paka oluyu yangamba ndi waliwo musawa alina tete. Bino tabiraba. Tabira ba musimu egenda kudla ni mugatu gende. Manyina mu mtwalo gumu. Era ni toka lyo musawo na ngamba akasumbi sura mu. Nsura mu ku miezi. Tan. Nino kula olujja lugadde. Ekiziki ze kyettabu. Nsese dikalwa. Kati oba ekintu tu chikona kuluji. Ouli endege zikonele zibuga ngera abo bimanyi. Ngera ina gundi night vision baso lokula ba. Ntwalwo muyaya. Abuka. Ningamba nono kati bene simu eteeka okudda. Gana amayimba agazze. Maka. Maka. Nyaya yogeddawa, yogedde. Kana nkola ku simba. Nenga maloboozi. Nkola ku nkyusa maloboozi. Ngera obimanyi simba nga nkyusa maloboozi nakati. Omuntu ngo ku radio oba uli abantu nga munana nenga. Nenga lyomu. Kakini nukuli ya nguruwa mjia yona kuzi. Agata. Ingala uruwa deoza kute kunyido. Kati obusungu nebo mkwata. Nenya gana mkwate mkasumbi kalinka kuzi. Ojewe tano zo. Kutote uwe mla jine tikaba dewa nguwe uka kwatu kakungu mule. Kuwa kasumbi toi chumura kuwa. Opa hii ya liyala baba inaji.
ngendo kulebe mboko kwa papwa ne wina lintu de abavivi na gaita ke mboko ne paka na jira bwe nanga jajja esimu tujireke kutsenga esimu tukolaishi tujireke olorwayo logo lwetabu baye ba, sidanga ne chikari cho wafuni gira nacho nti bafu sima fundo za chance yangu atabu bi hmm. Na kwa ku muntu atali kili wa tola mufuna mbere kuzayo Yenge simu abantu banje abantu batira banabe ku masimu eh ekintu technology nga kintu Uganda evudde wala atabiri ko ba mugago bani ne ola bani baba sudiru amene ba kalimu hiriji eh nge simu abana yenge lafu kula giteka abantu bakolaje werabikira ne simu ye ine bizibu ede ine birungi bingi ne ne bibiye ina bingi omanyi nti esimu ze singa okutabula obufumbo kubavubuka abachali ne bugumu tokebera kusimu ya mchala anti bobo chali ne bugumu oli muvubuka akamiro pressure jobo olinango chali muvubuka mya o ebuba lyo olinango ine myaka abiri si eri mungo ine myaka asatu hey. Diwera lichukogendo sala pressure paka hey. Atemba neme ndi bulirwo okula lyeyonge ogendo opoyesa hey. Ogendo opoyesa paka ogendo oweze myaka 8 ngo musajja yatani agenda kwekata ne mukazi wo kubana yabera asibye 8 Eh. Yono kumuvubuka obwero obwe mpuba ya kikacha wagulu nyo kubango chali muvuko cha ina amanyi. Ne bintu enge jo bila bamwe bayanja ulo. It's a must. Ndabi jo laba mwe bintu gwe owe myaka 16 18. Wana si wabiraba. Wana si wabiraba. Kati kusa walwele bilunjo omuntu byala bagwe byotalaba. Ne bakakabuka sine bagamba muzeyi. TikTok ye liko ko bolangira gunoza twai twagira ntinjam kundi yagiye mimindo bilango yangu ya bisomera ne nako zino TikTok nina kulinda msesalo ngo jonye bilango yangu ya bisomera ero boli yao ngola bako akalo tuke ngolango mulambo guliko bwo gure family yo mutalangira ku TikTok ngirandi ku TikTok ko ino kubikira nena kulerekereza kati olwalero sanga ko abakadde o kusawa zino osanga ka bakadde na content TikTok kuliko na abasawu yakati basawula bali serious kamira kwe buyi era bakola na bono bakola live mayembe gaze abantu bayemu sabre kusukulo arabono arabono sebe jembe lisomera okusoma eh ona alira ndani atulaba ayanda na atulaba we bali nsere ko twagala kiki ku TikTok kaje mu gwarage ro kubukazi lewa naye mukama katonda bela dira wano banna tasobola kudda ku kibakola omwana we omwana ati yakomawo kiringa gwe nawe bakubidde omwana olaba bakubye omwana kati nzo omuze atatonza amuzaala nati teka teka yali nti bajja mukuba agende addano nakyali nawe na mara agenda mugulunga bilala wagende ate bigamba kati atoli nga agala okusomola program bwe neetambula 13 December gwigeno gamba bantu tiketi za fulumye abazagala musoro kuzifuna ngenda mako unawelewa ndaluko rongo ku makanga building wali office za marula eh abala munonye kalera abantu kina kwatu babuli ebife byenja ulo wali tiketi capital tiketi weziri show ya center maker million 3 emeza million 5 ababede abamalayo bali then mitwalo 10 VIP ni mitwalo 5 ordinary atakati omuntu obo kitegeza nate au watono tujuzeo mangu tusobola Deni katibira extras mezijo kweyongera. Kwa nawe nalungu jana nawe wechife chikwe chide lungu jana nawe wechife chetabu. Solbati nawe extra Christmas. Mtu na chakala bulu nje na chumbo. Nade ya nakugamba wegeleko ne hamu. Nekata the moment. Nena chifuotu musemu extra. Manye chisoka chiba chetabu nyo. Nade ya wegeleko ne hamu nena chifuotu musemu extra. Nalinja gana namboli. Kwa mzize nanga. Banga dene miaka jiringa kati 10. Gabulwe nkole ekintu nyo mimi kubo oluyimba n'enjira n'enkanga mwoga sho mujagala wa abantu banjulira mbabuuza mwagala nambole mulwera nga nonye ekifo ne lwera wa mulowooza ye tugenda okulowooza kuba ensi ekyuka ogenda okulaba ekifo ky'osuubira okuteeka kyo abayayi b'omusenyu nga basimogodde wa ogunnya ogunene abalinga abalwana kati woterawo akavvulu okulaba mufuna kiteeza omulala ate okuba ennyimba mmeka olutandika olubina oba ogenda okuyingira maama na mande goyi n'ebijanjaalo b'omusenyu So,
Luimba chino singo kuba kushone lisulauli mtu. Luachi tuondeka na au. Luwe sembi ayo. Luimba chino singo kuba. Luo luwaso kukujira. Uwolubina. Katika mazi kuzitansi de. Katika watuwa luwe mpia zitukendo kwa njule mpali ya mama nakarima. Ezazizika ya toku chakala nyawa atuwa limu. Amoti wera wa. Kali bugana wa. Mpali ya mama nakarima.